wabatoli kubwangu obufumbo buleke mpaka your 30 years or at least 28 years at least 28 29 30 at least then a boy twainazo pano mwana omulenzi twainazo ngekuwa ekuwa sisa ngatunaweza miaka 3 gwato mwana omulenzi toyina you as a boy you don't have why are you getting married when you are below 30 years when sobolo ku advising abe bantu ababeere ebweru nga mwena mukola like you're both working buli omwa akasente nga ayingiza akasente obwo obufumbo obusobola okula omanyi obufumbo it's all about joint effort you understand joint effort not just one partner kubeera nga yakola nga omulala takola if you if it's joint effort then you go to go but if it's single effort ate mostly eta kuba ya msajja you understand mostly esinga kuba ya msajja naye nga oba oli bweru oba kale ngaoli muno mu Uganda nga mwembi mukola mwena mwina mu akasente akasobola okubeera nti nwe you can both take care of each other in case omusajja waliwo ekibaddewo a woman can chip in abcd like that then you're good to go naye again osobola okulindamu okuzaala bannange mulindeemu okuzaala mirin bannange mulindeemu okuzaala you are going to become single mothers at a tender age